Olwaleero lwakuna tubeera n'akanyomero kaffe ak'enjawulo akayogera naffe. Patrick yakwanjulidde mu ntandikwa abali Wakiso we bagenda okusinziira okukubaganya ebirowoozo olunaku olwaleero. Omulamwa yagutubuulidde bali ku nsonga za kukola kwejja mu bwavu oba azuuse. Patrick. Patrick. Neyanziza nnyo Frank onako lwokunanga bulijjo kabakanyumero akayogera naffe mwe tubaganyiza ebirowoozo. Nakugambye nti omulamwa gwaleero gwa bwavu nga tuli Wakiso wano mu paaka. Bannayuganda bakola nnyo, gavumenti etetudde ssente z'abavubuka zajja, naye obwavu bukyafuusa obwavu. Nze Patrick Mukasa njawutwale butedevu ku bantu batubuulire ki ekirina okukolebwa okulaba ng'embeera erongooka, oboolyawo abantu bave mu nnawookeero w'empologoma y'obwavu ebagoba emisana ekiro na buli kadde. Butedevu sebo embeera eva ku kiso ekirina okukolebwa. Mugagga wali muteeka akasente mu nsawo, kakakwatire. Nze ndi musajja mulimi nga nkiikiridde abalimi. Ebiseera ebisinga abantu bagamba nti mulime abavubuka, naye abasajja baminisita babire waggulu ku bituuti byabwe bagamba abavubuka tebagala kulima. Naye ffe njaga agambe oyo minisita kukikwatako, tukakenda akasero sanga munalayo gw'ekiro ati nayo sawo ya bbiringanya eringanga eyamana 13-15. Twagala batusalire amagezi ffe abalimi, batusalire amagezi tutuuse ebintu byaffe bire katale, naye ng'abantu balima naye bakuba tetulina tutuukiza bintu byaffe. Ono agambye tebalina katale ate balima, twagala tubeere nga tuyita mu bufunze kuba tuli bangi. Lwaki obwavu buganye? Lwaki obwavu bufuuse obwavu? Tukoze tutya okubugoba? Nze nga kya Zeddan tugezaako nnyokola, naye kyekisinga okuba obuzibu bwe bakulembeze baffe emisolo gye babinika ku bintu ebigulibwa. Kyamazima ensimbi tuzifuna, naye ogenda okwesanga nga tufulumya nnyingi kubanga ebintu biri waggulu, babyongeza buli kiseera, so ne tuba nga tesobola kutereka nsimbi mu nsawo okwekulaakulanya ngaffe abawansi. Sente z'abavubuka mwazifuna, mwaziryamu binyeebwa, mwazicakalamu, lwaki obwavu bufuuse obwavu? Katabalwa Sawulo, sinza abavubuka okusooka byonna zisinziira banko mu kitundu kyaffe wano. Naye ndowooza sente zibulidde mu bintu ebigasa abantu abanene mu ggwanga nga pulezidenti. Kuba bw'otunuulira security, omuyambi w'okubeera ng'afuna obukadde 96 omwezi, kati omuntu wa wansi alifuna disente zigenda omuyimirizaawo. Musajja ono, kale obwavu nnyabo, obwavu naawe oba bukuluma nga ffe bwe buluma abalala, simanyi obwavu lwaki bufuuse obwavu? Tukoze tutya? Ekireese obwavu tukozesa nnyo ebintu ebiri feke mu nsi yaffe, baleeta ebintu ebiri dupe n'ogula ekintu ng'okiddamu emirundi n'emirundi, ekyo kireeta obwavu mu bantu, tetufuna bintu biri origino. Abaleeta ebintu ebiri feke, omukyala muwulidde munyiivu, obwavu? Nze kyendowooza kireese obwavu, sente zikoma waggulu tezijja eno waffe wansi, nikyo kireese obwavu mu bantu. Kati gavumenti y'oweziweereza erowooza zitutuukako, nikyo tuzirabako naffe, kye kireese obwavu. Sente tezituuka, kanzireko emabega katono nnyo ate nzije kuba abantu saga kuleka batu mabega. Tubuulire obwavu. Obwavu bwa bali baddewo naye sente kati ngawe ze zibaweezeza nadis tezinako mugaso gaze tugasanga ffe kati abantu abali mu kibuga, lw'ensonga sente ze bali badde baweereza erifa abantu nga ffe aba wansi tezitutuuka okuleka bakiyamaani nga pozi bo bazikola ki bazigabana, naye nga ffe kati mulimu emijiji egitasobola kukwata 10 nga wonaga ebya nadisi ali nga mulimu abavubuka balina ebitone byabwe nga oluusi bayimbi, kati nga nze Rastas BJ ndi musajja muyimbi naye siina talenti asobola kuteekamu ki sente. Omwana ono muyimbi ayagala muteekamu sente ate talenti njira byagiina, ojja kufuna sponsa mangu ddala, sibo? Amanya agange mpitibwa Kayongo Geoffrey. Mangu. Ekintu ekyasinze okuleeta obwavu wano be basajja abali mu parliament, bazimbye embuto afuna akawumbi kamu omwezi, omusomesa ali ku 15, so omusomesa taina abite esomesa mwana skills okusobola okwetandikirawo business kubanga sente afuna ntono, bali abasajja bazimbye embuto n'obubina sente bwe bazirya balongosa toiza. Musajja munyiivu nnyo ba MP simanyi basoleze mufunezo bombi sebo ensonga. Amanya Christopher Mukasa Nsubuga. Ekisinze okuleeta obwavu, gavumenti etuvuddemu nnyo ffe abantu abasembayo okubeera abowansi. Ekisooka, obanga gavumenti eteekawo omusolo gwa siringi 12 lisiiti yiino, omuntu gwasemberayo ddala okuba owowansi. Lisiiti yakyo? Lisiiti bagitukubira okuva emulago nga bakulese toyina, bakulese toyina sente wadde n'akamu naye ate ye ziyongera kukema bukame, toyina ngeri gyosobola. Waliwo special? Ndi musajja muvuzi wa special. Abavuzi ba special banyiivu, mubajjako sente ab'emulago ate kukwata akantu kugenda nako. Sebo obwavu? Kati nze kyendowooleza ddala ekisookera ddala,
government eremye okuteeka sente mu bintu ebigasaba na Uganda. Bw'ogamba omuntu nti tugende genzoba alwadde agenze mu ddwaliro. Omusawo n'abanjiza emyezi eno w'esatu bulira bakaaba. Omusuubira kola ki? Naye nga boba abakozi ba government bano baminisita bafuna omusaala. Wayogedde ku sente z'abavubuka ze baatugamba nti baatuleetera. Wano bw'ogenda mu sentinel bank gye baziteke kusaba kyapa. Omuvubuka w'emyaka 19 oba 20 ekyapa akijje wayaguze eki? Bakwagaza ki? Tayina! Kitegeeza sente zitadde tezijja tugasa. Zigasa bo! Kye kitukumidde mu bwavu. Ebyapa bimusaba abantu banyivu. Sebo, ne. Olabikanga gwe bwavu batabulimu kiki? Yogera. Konda Edison zenjogera. Ekireso obwavu mu bantu. Parliament yojola babajirimu. Beyagaliza. Tebagala ku twabasindikayo batuteseze. Bakola gwa kutula ku buchayi chayi baba wabu sende sende. Bali yawe tebakola bintu bitugasa. Obamala nnyo obamala nnyo budenga muli mu mwenge ne mutafuna bulungi gu. Tetunyo mwenge. Aba basajja bala mu government eyo mpo. Bafere. Ah owangi obwavu kyekireso obwavu kireso obwavu abakulembeze bakunyanyufa abantu abawansi tetuina ketugenda akolawo buli wamu buli kasonda buli ketukwatako batukunya kyekireso obwavu ensonga sami kireso obwavu abantu abutava mu bukulembeze bafuze banga dene embuto zigeze bakuze kati ba minisa basinga bakadde atabavubuka webali kandi bale tuchusa mu president abavubuka mwine ebitabo ebitabo webiri naye batusule bali nsonga bajulide sebo obwavu kisinzo leto obwavu wano che kintu government eganyo tukolera sector wowe tuyinza okufuja emirimu kubaka de kisoka tusomye ne kati wowe tugenda okuja emirimu che kisoka kati wetubanga tuzze mu byalo okulima neje tugenda tunda ebintu byaffe waje tugenda bitundo obutalete wali cheche kisinzo leto obwavu wano tukoze tutya okubanga tufuna kasente awo twala kaviri wakaba na bachamuke engeri government jaino okulaba ntino obwavu bugwamu engeri sene jezireetebwamu sitemete bebaziwa okuzireeta okuzigabira abantu abo mu kitundu kati nga wano mu Wakiso sene baze wazibuka muzireta wansi eno mu bantu ababulijjo omukulu ono ayina ensonga sente muzireta ate ne muzeekomya munyivu nnyo ensonga eyo etuuse era bagiwulidde bananga abantu bangi naye tebayinza kubanga bonabona bagwayo nze Patrick Mukasa obadde kuyogera naffe n'olunaku olwokuna tutyo tuyinza okubeera ewuwo jjukira akanyumero kano kabaguda bannaffe aba National Water Frank Walusimbi lwaki sikomawo gy'oli n'otwala abantu bano mpola webale nnyo Patrick abe wakiso tubeeyanziza nnyo okuwa ebirowoozo ebyo tukkiriza nti bekikwatako balina kimu oba bibiri bye bajjamu ebiyinza okugasa.